hadithi yolunaku. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd, badduba Allah abalunja abali yomwena. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tugena maso na programu ya fe ya hadithi yolunaku. Tuli mchitabo cha maka, mchitabo cha Sahihul Bukhari. Olwaleero atulete date mulyango mulala nagamba nti babu kathirati nisa. Guno mulyango gulaga nti abakyala bangi okusinga abaami. Kiba kitegeeza kirina gye kisonga nti buli musajja yenna bwaba mufumbo ng'alina omukyala omu, ennamba y'abakyala teggwaawo. Abeetaaga obufumbo oba abeetaaga abasajja bajja kusigalira ng'abakyala bangi. Atuleetedde hadithi ya Ata. Ata ng'agamba nti hadharna ma'abni Abbasi janazata maimuna tabisaraf. Nti twalina Ibn Abbasi kukuziika maimuna mukyala wa nabbi sallallahu alaihi wasallama mu kifo kye bayita saraf. Agamba Ibn Abbasi n'agamba nti hadhi zaujatu nabi sallallahu alaihi wasallam. N'agamba nti ono mukyala wa nabbi sallallahu alaihi wasallama fa idha rafa'tum na'ashaha fala tuzazi'uha. Bwe muba musitudde mumukwate mpola, temumunyenyanyenya, temumusuula obubi, temumuteeka oba mubeere nga janaza ye mugisitudde ng'eri mu bbanga. N'agamba nti fa innahu kana inda nabi sallallahu alaihi wasallama tis'u. Nabi sallallahu alaihi wasallama yalina abakyala mwenda. Kana yaqsimu li thamani wala yaqsimu li wahida. Yalinga yatuuka ekiseera ng'ebisanja abiwa bakyala munaana ng'omu tamuwa kisanja. Hadithi eno erimu ebyokuyiga bingi. Mu byo mulimu ekyokuyiga kye tugamba nti omuntu yenna alina abakyala abasukka kw'omu kikakatako okubeera omwenkanya gye bali ne mu bisanja empalo gy'osula. N'omanya nti bw'oba osula eno lunaku lumu n'eri lunaku lumu, okuggyako mu mbeera emu ey'okubeera nti nno waliwo omukyala w'atuuka nabo ng'atakyayagala bisanja olw'embeera ey'obulamu nga yasabye n'agamba nti ekisanja kyange nkiwadde gundi, awo okawo okkirizibwa ng'amaze kubeera nti nno akuwa olukusa. Naye mu mbeera yonna etali eyo okubeera nti kuba mulimu abasajja abeekubira n'abeera nti nno oba atya mukyala w'omukulu nekimuviirako obutagaba bisanja eri abakyala abato, ng'aga mukyala mukulu nawasa munkwekweka teyamanya n'akola ntya. Obuba buli azaamanya bunene nnyo ku nsi ate bujja kubeera bujja kusasulwa bubi ku lunaku lw'enkomerero. N'abakyala abamu be baleeta obuli azaamaanya obubambi ne batasaasira babbaabwe kibonerezo kye bajja kufuna ku lunaku lw'enkomerero. N'amugamba nze taata gundi bye tojja bindeetera, sijja kukkiriza eri kusulayo, munne namutwitinga nga malaaya. Egyo gyonna misango ewa Allah subhanahu wataala. Naye njagala njogere ne ku bantu abalina omuze omubi nti eddiini Allah yagamba nti nno bwe yali akkiriza okuwasa abakyala ekkomo yakoma ku bana. Okujjako nabbi sallallahu alaihi wasallam yegwe yayawulira n'amugamba nti wamuraata mu'mina, n'omukyala yenna omukkiriza bw'abanga akweyagalizza in wahabat nafsaha linnabi, najja n'agamba nabbi nti nsaba ompase in arada nabiyu an yasankihaha, nabbi waba yagadde omuwasa khalisatan laka min duni lmu'minin. Katonda n'agamba nabbi mu suratul ahzab aya ya 50 nti ekyo kiri ku ggwewe kateri mukkiriza mulala akkirizibwa kuwasa abakyala basukka bana, naye ggwe toliiko kkomo kuba nabbi abamu yayambanga bafiiriddwa babbaabwe mu ntalo n'abalala balina ebizibu kakati ye Katonda n'amwawula. Naye ggwe omuntu owa bulijjo tokkirizibwa kusukka bakyala bana. Naye tubamanyira tubawulidde abamu bawasa abakyala nga paka ate ne beeteeka ne ku social media ne basukka ennamba Allah gye yakkiriza. Abamu bawasa ab'oluganda, abamu n'awasa omukyala ne ssengaawe oba omukyala ne maama w'omuto. Byonna Allah subhanahu wataala yabigaana, byebimu kubibaviiramu ebizibu ku nsi ng'ate temumanyi ate nga nekimuba mwolekedde ku nkomerero kinene. Waliyadhu billah walhamdulillahi rabbil alamin. Hadithi yolunaku.